Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah al ahadi as-samadi alladhi lam yattakhidh walada. Salli wa sallim ala rasulihi al-amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Atulaba atuulirizo kusinzira nagyo sinzira. Tetusobola kwerabira kujjukiza ebbanga lyonna okujjukiranga nti tulina omutonzi waffe. Obulamu butukalubiridde nnyo bwe tubwetisse. Mu mbeera eyerabidde nti tulina eyabutuleetamu. Kati osaana ojjukirenga ebbanga lyonna nti oyina akuyinako obuvunaanyizibwa. Oleka byonna byetikka era mu kwetikka wetikkemu ebibyo. Si byonna kubeera byonna si bibyo. Nebye tuyise ebibyo nabyo era bibyo kubeera asazeewo bibeera ebibyo. Kati era still byonna bw'obigattagatta afundikira y'ayina okuba byonna waffe eyatutonda atulabirira. Nga bulijjo tukyali ba mukisa era tusaba omutonzi waffe atufule ba mukisa ebbanga lyonna. Twegattiddwako abaana bawala babiri bengenda okunyumyamu nabo ku bimu ku bibakwatako yadde ekigendererwa kyabwe mu kutusinkana kuno kwegatta ku nzikiriza y'Abayisiraamu. Mu layini eyo bwe basiriikiridde olw'ensonga zaabwe tunaagabana ezimu nabo banaatubuulirako. Bwe basiriikiridde bakirabye nga beetaaga okuwuliziganya n'eyabatonda butereevu nga wakati waabwe tebalina gwe bayiseemu. Eyo nno ye mumu ku njawulo ennene wakati w'enzikiriza eno ey'Abayisiraamu n'enzikiriza ezisigadde nti eno enzikiriza entegeera y'Omuyisiraamu enzikiriza y'ezimba eri wakati we na mutonzi we. Ayambibwako ababaka baasomako okuva ku Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Yesu, Ibrahimu, ba Musa n'abalala. Ajja basomako era ajja bayigirako bingi ku nkolagana n'empuliziganya wakati we ng'Omuyisiraamu n'eyamutonda. Bano baakooye ebisigadde leero ne bajagala ebeere entandikwa y'okuggulawo empuliziganya wakati waabwe n'omutonzi waabwe. Kkiriza nkwanirize muwala wange. Salaamu alaikum. Nsanyuse nnyo okulaba. Mujyebaleko. Amanya. Manya nze Namutebi Teddy. Abadde Namutebi Teddy. Obeera oliwe Mukono Seeta. Okusookera ddala nsanyuse okulaba ky'ekituufu. Naddala ku kigendererwa kyengezezaako okwanjulira abantu bano. Mukono okola ki? Mukono nina boutique. Oyina boutique. Bakuzaala wa? Banzaala Nakifuma. Oliwe waffe Nakifuma. Okay. Tweyanza nnyo tuyanze. Nnyabo muwala wange. Assalamu alaikum. Tusanyuse okulaba. Amanya. Amanya, mpitibwa Nanyondo Esther Nava. Bwanji, Nanyondo Esther Nava. Yes. Wow. Obeera wa? Mbeera Masanafu. Masanafu. Wow. Okola ki Masanafu? Nkolanga secretary ku office. Bwanji nyabo? Nkolanga secretary. Okolanga secretary. Okay. Okusooka tusanyuse okulaba. Emyaka giringa emeka? Abiri mugumu. Abiri mugumu. Wow. Bane guno omulembe gw'abavubuka kkiriziganya nange bagaana. Tetunafuna omuntu wa myaka 45 bakyali biza abondooza katusuubire. Oba oli awo bowe bali nebye bali katubalekere eyo yadde manyi nti nabo bajja kutwegattako. Abakyala bano oba abaana bano ab'obuwala omukyala Namutebi Teddy ne Nanyondo n'eddala amalala genera Esther Nava tubanirize enewaffe mu nzikiriza y'Abayisiraamu. Anegatta ku nzikiriza eno byayitamu si bingi kiri awo. Okusookera ddala kola kino ky'okoze eky'okujja eri abakwatibwako. Naffe gy'ozze ne tuvunaanwa okunnyonnyola biki. Olina ekigambo ky'ogenda okwatula oba anaatwegattako alina ekigambo ky'ayatula. Ng'okukyatula kwe ffe tukyogera nga bw'addamu. Yenna akyatudde n'ekigendererwa kyakusiramuka aba asiramuzi. Era okuva lwakyogedde enzikiriza y'eba ekyuse. Aba ayingidde mu bwa Sseruganda, mu bwa Bannaluganda bw'Obusiraamu.
buli kivunaanwa ku musiramu okukolera munne noono abaki akirimu abakiyingiddemu abatuvunaanwako. Wabula kino ekigambo kye tugenda okwogera kya kusoma kya kufaayo inda kyenzikiriza eno tugenda kukyatula ekikuyingiza mu nzikiriza eno. Enzikiriza eno tuwangala tugisoma olusoma olusolo gikuuma inda waliwo by'osobola okukola ne bitta enzikirizayo, waliwo by'osobola okukola ne bijongeramu amaanyi. Kati so ebyo tetujja bitegeera lwaleero lwokka, wabula tuwangale nga tufefetta kiki ekikosa enzikiriza yange, kiki ekinnyambako okugikuuma. So ebigambo bye tugenda okwogera biri mu layini eyo. Mukyala Namutebi, taata gyali oba maama? Bonna gye bali balamu. Ewaffe Nakifuma. Taata awangalira Busia. Taata ali Busia. Maama ali Dar es Salaam. Maama ali Mutized. Okay. Muwala wange Nanyondo. Estaf. Nava. Taata gyali? Gyali so. Maama? Naye. Bali Ludawa? Bali Buganga. Kayabwe. Buganga. Okay. Bali bombi? Bali bombi. Mawulire gasanyo nnyo. Mashallah. Allah yongere obatukumira ya Rabbi. Kakati kantandike ne Namutebi. Namutebi nno nali kutte kuba ajati afumbe wange yajati Namutebi. Kati sima yabe mamba baki nkola atomula ye Namubiru kati. Banamutebi baba ino mulimu gwe bankolamu nsonga lwaki sola bera bira. Kati katutandike na ajati Namutebi nzikiriza nkuita ajati ne mwakitegedde ko ntu wanyumye nnyo. Baki gambi. Wow. Omwami gyali gy'ovudde? Wow. Yani. Omwami Kigozi Nasibu. Kigozi Nasibu. Okay. Okay. Nga tukoledde omulimu akuyisiza bulungi kirabika. Omwami yampisiza ddala bulungi kuba abadde mu lugendo lwange lwonna lwonna. Wow. Omwami Nasibu Kigozi tweyanziza tweyanzige. Atuno gwe simanyi na kiwankoze nange nyina muto wange ye Yusuf Kigozi kati byonna gwoma. Mwami Nasibu Kigozi tweyanziza nnyo. Omwana ow'obulenzi wenna nga oyina omwana omuwala atali musiraamu, please muyise bulungi bifaanane bino, muyise bulungi bifaanane bino. Bangi tuviiriddeko abaana abafaanana bwe batyo okutwekokkola naye tusobola okukyusaamu. Kale kale mu kukyala Namutebi tuddamu nange gamba nti ashhadu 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 Allah Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu anna anna Muhammada Muhammada Rasulullah Rasulullah. Mashallah biweddeyo. Yodeo. Mchala Nanyondo. Nawe damu nange. Amante. Ashhadu. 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 Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammada. Muhammada. Rasulullah. Rasulullah. Wallahi musilamuzi. Nisawala chibawe mwurungi. Mwuanga ziwa mwe. Teri okusala kwa bei. Yonna gye muzze musalirawo tujja tusalawo bingi. Somero kiri ogenda okusomera, somero kiri otwalamu omwana, mwami kigo ogenda okuwasa, tusule ku nyumba ki, nkole mulimu ki. Teriyo kusalawo kwa bei kwenkana kuno. Because kuno kusalawo ku nkolagana gy'ogenda okukolagana mune yakutonda. Bino bibadde okusalawo kwonna mu bulamu, tusalawo mu bintu bye tukozesa. Tusalawo mu bifo mwe tunaawangalira. Tusalawo mu bantu be tunaawakolagana nabo. Kuno kusalawo kuli kunkolagana entya n'omutonzi wange. Bino bigambo bitegeeza ki? Ashhadu nkakasuluka kasanga luva ku ntobo ya mutima gwange. Ne ndwatula ku lulimi lwange. Allah ilaha nti byonna ebisinzibwa mu nsi bisinzibwa naye tewali kisinzibwa mu butuufu. Tewali kisinzibwa ddala nga kye kigwanidde okusinzibwa. Illa Allah okuggyako eyatonda ensi eno eyatonda buli kitonde. Ensozi zisinzibwa, migga, misambwa, lubaale, bibumbe. N'ebiri mu layini eyo bisinzibwa. Abayindi balinayo n'ente. Babayindi bali mu bakatonda bukadde nga busatu. Kino ekigambo kitegeeza nkakasa n'omutima gwange.
n'enjatula n'olulimi lwange nti byonna ebisinzibwa bisinzibwa mu bukyamu. Agwanidde okusinzibwa mu butuufu nga ddala yagwanidde ye mutonzi w'ebitonde byonna. Wa ashhadu, era nkakasa na mutima gwange n'enjatula n'olulimi lwange, anna muhammada, nti muhammadi ne banne omuli Jesus, omuli Ibrahim, Musa, Sulaimani, Dawuda n'abalala rasulullah, babaka, bantu banjawulo ku ffe ng'abantu abasigadde, naye obwenjawulo bwabwe ate tebubateeka ku ddana lyerimu neyatutonda. Balina meseji eyabatikwa bagituleetere, nga meseji bali bavunaana tubeerera ekyokulabirako era baakola omulimu gwabwe. Ffe buli lwe twogera ku bamu ku bano ne bweyogera kw'omu twongera mumusabira busabizi. Okusiima kwaffe, okutuusa kwabwe obubaka, okusiima kwaffe tukolesiza ate mu kubasabira. Tusaba Katonda abaseeke ebyengera n'emirembe yonna gye bali. So kuno kukakasa nti ŋŋenda kudiringa n'omutonzi wange, oludiringa olukakasa nti yagaba emikisa, yayingira mu bizibu by'abantu, ye mutufu w'okusabwa. Tetulina kitonde kyonna kye tukkirizibwa kusaba, teri kitonde kyonna kigaba zadde, teri kitonde kyonna kiyina buyinza kufa kwagenda kufa yadde obulamu bwana ab'omulamu. Teri kitonde kiyina nteekateeka yonna mu bulamu bwa kitonde kyonna. So bino ebigambo bigaziwa olugaziwa lyesobola kunnyonnyola wano olwaleero, wabula bigaziwa olugaziwa ffenna olutuvunaanyizibwa, olututiko obuvunaanyizibwa okusomanga, okwongera okugaziwa mu nzikiriza yaffe n'omutonzi waffe. Ebigambo bigazi, tweyanziza nnyo, tweyanzeege okusiramuka kwammwe. Eddiini eno gye muzzeemu ya kusoma. Ngenda kwogera ne bakama bange tufunewo enteekateeka, kuba ndowooza abaana abawala tulabe kuba tugenda kuweza nga bataano n'okusoba, kati tugenda kufuna enteekateeka esoma eyaffe eno. Wabula ng'eno bwe tugikolako, ngenda kukusaba mukyala Namutebi, mukono seeta otunoonyeza omuzikiti oguli mu kitundu mwe tuwangaalira. Bw'onootuukawo buuza yenna gw'osanze, omubuuze nti imaamu wa wano yaliwa. Kati imaamu bw'omufuna, imaamu mutuwe ku ssimu tuli ffenna. Ng'era bw'ogenda okuddayo, ekirondoozo ngu nnyuse ojja kumpa ku mwami Nasibu, yeetaaga okwebazaako olwebaza. Bino ayinza okulaba obiwulira, njagala njogereko naye tulabe bwe tuyinza. Akomawo leeti onompa ku makya, tewali buzibu. Kati ojja kunkubirako ku makya, Nasibu togereko naye. Tunoonye Nasibu neyo. Wanji? Eno waliyo mwami Imran. Waliyo mwami Imran, wow! Chovola wanga yantuma Hana, nangamba Hana wa yali mchala wa Imran. Kitufu. Katina oh. Antuma Hana. Imran ni msajia mivu mudini. Yes, kuba hansu. Abadenga hansu mesara kuba isawa wenu. Yadayo, alikuma wanga akola. Okay. Na iwa abadena, abadenga hansu mesara. Okay. Bane Imran na imu tuwebaliza, tukozi imu omulimu oguta gambika. Wow! Imran ya isi za bulungi. Natuka mwala wange Nanyondo Esther natwegatta ko, tweyanziza nnyo, tweyanzege mwami Imran sati nawe tweyanziza nnyo bambi mubami bonna okulonda mwami Imran ne mbami bonna okulonda mwami Nasibu, baliyo ba James, bali ba George, mbutuufu tweyanziza okukanya naffe. Eddiini ng'omuntu nayagala eddiini kuva P3 ngojeke bya mwami Nasibu ene dini wajagala kuva mu P3 nayo okusinzira maka we nalimva nti bakatuli kinyonyonyonyo tata ne mama nyo bambi ate sayagala nyo kunyiza tata wange kitufu kuba yaliwo nyo nyo yali muzadde wa buvunanyizibwa nyo sitoma. Wow. Tata tweyanziza nyo sitoma, then menda banga tachagadde nosokochi nenkivaako then senior 5 era nendalukamu era nenzirayo nebamuyita ku ssomero omwana katulikisi omwana atusobedde nakyasaba ki nanyiga mukera ng'omuzadde naye olwokuba omwana yali mulalu yakyali kakitegeeza funyeyo boyfriend awo basiraamu awo naye nga tayise kisiwulira talina nakyo ŋŋamba nensooka era nzikakkana ataata wange abaddewo nnyo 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 nenkivaako
nenyingira campus. Mm. Kuyingira campus. Nembeerawo nembeerawo nemanya kati ata otagenda kundaba. Kati ateno size eba ndala si eri. Awo nafunira mwami nasibu kuba nali materirawo ku mobzi. Okay. Kuyatu. Mm. Yampa obudde bungi. Mm. Mwebaza ya ate mukunkwana yali amanyi ndi musiraamu. Okay. Mm. Kuba engeri gye neeyisangamu nga ndi musiraamu. Mm. Ngaani nga musiraamu. Mm. Samubeerera muzibu ye mwebaza kimu yampa obudde bwange bumala. Mm. Netubeerawo netubeerawo ewaka olwo taata mugambye musajja musiraamu ebyembi nenfuniramu ata awo olubuto nga bamaze okuntikkira awo. Mm. Nga tewakyali kyakyusa kati taata nga alina kukkakkana. Mm. Asooka asirikirira ng'omuzadde kale nantuma omwana nemumutwalira gendo laba ate banga COVID yao mazo zala okubiri azze kata wachari chatasi. Mm. Nimugamba mna ye tata nasokera ngomzadde aswachwa. Mm. Na mwawo bichi nenga atengo mwala ya sazeu haba mzibu. Tata mwebaza okuba obuvunaanyizibwa mu butuufu. Kitufu ate era ne recent mga tata ekituufu musajja yayagala kujja mu butongole tewakyali kyakola ki kyattaasa. Mm. Manyi bano bazadde baffe olumu tuyina ebintu bye tusirikira nga ffe abaana naye ng'ate abantu bano bo bwe balabanga ababi bye baba batubeereddewo. Mm. Nina bye sitajja kwogera mu kamera. Mm. Naye ate waliwo tata era wataabeerawokko. Mm. Sijja kulimba mwami nasibu yaliwo. Mm. Teyansuulirira manyi omusajja okuweerera kintu kiralamu kituufu yadde n'abaana wale si bangu. Mm. Omuweerera ne gibiwunzikira walala ekiri naye nasibu naawe mwali balungi yali mukwano gwange. Wow. Nafuna mukwano gwange yali mukwano gwange. Mm. Na mukwano gwange kuba omuntu gwe muteesa oyo aba mukwano gwo nnyo akubuulirako ekimutawaanyiza nawe n'omubuulirako nti munaye leero kibadde bwe kitwe aba mukwano gwo. Kituufu. Ne nfunamuka obulwadde obutaali bwangu omwami oyo yaliwo. Nasibu nayimirira naawe ne mu kiseera ky'obulwadde mwaka n'ekitundu nga ndi ku ndiri teyanneesambako n'olunaku n'olumu. Ekyaddala mukwano gwo kyenzijukira yatunda buli kyalina nanzijanjaba nga omwana waffe kati yali alina emyezi esatu omukulu yabeerawo nnyo nti zaaweranga saamuka kuba yali yanteeka ewasenge eyo mukalaji nga gye banzijanjabira naye ng'ogenda olaba saamuka gwe gw'ekiro akutuuseeko yaba munno nnyo. Mami nasibu oyo mukama amuwe kuba ye muntu eyeerekereza alabe nga gw'ofunye ky'oyagala era mbadde namugambye ekiro namuweereza na message ekiro namugamba nze nenkya enda ku muzikiti teyanzizeemu meseji yange yagisomye. Mm. Naye teyanzizeemu wabula we yakomye ew'ekiro ne mugamba enkya nno ngenda ku muzikiti. Mm. Ayina mukwano gwange gw'amanyi namugamba ngenda n'oyo mukwano gwange era wetukedde ku makya ne mugamba atondeka nze nno ngenda. Mm. Nalowooza nsaagano era ndeese paka nakawo ebisigadde nze ne neeyongerayo. Wow. Olaba ebintu bino nti tebiriimu kkaka. Mm. Sikiwulidde munasibu yantabukira yakoze atya n'ekino kize kikutuulamu ng'omuntu. Mm. Naddala nga tekiva eri wansi mu P3 yankaka sijja mmuwaayiriza tho twakyogerako. Mm. Ne tukirekaawo. Mm. Naye nga teyankaka lunaku n'olumu naye nga twakyogerako ne tukirekaawo ate kati ne kawala kange akakulu wakagenda weze emyaka ena. Mm. Kazi kanga mami njagala kusala okusala nga koka kuyita kusala mami. Mm. Njagala kusala ne mami nga anti wetuyita wenkolera waliwo omuzikiti. Mm. Kati nga bulwe tutuukawo ku muzika mami nze njagala okusala ndeka wano mami nze ndeka wano ne mwana kigozi ne njagala nze kusala mami ndeka wano. Wow. Kati nendabanga ate eddiini yeetagisa ewakaawo
Tetulina bujja kuyamba baana bano kusala yadde kuba kusala. Omunga agenda eri kubanga tukitwa katandiko beera ffe naye anvuganga n'antwalako namugonga wa ku church sijja mumwayiriza. Eganga alinda olunaku luli lwe nasalawo nga ki. Nga gwe. Era Allah mwebaza natuuka ne nsalawo nga nsa omuntu. Zombadde nnoonya omuntu omutuufu sijja kuwayiriza. Ananjatuza. Omuntu omutuufu ananjatuza. Okay. Nzize nkugoberera ebbanga nga nkyakolera naawe ku Ham. Nayinawo mikwano gyange omu ye Shafiki, abaana abo balina nnyo eddiini nnyo. Nga Eva ndaba bakuwuliriza nnyo bakwogerako nnyo naye nga nange neegomba okulabako. Naye nga Eva bakwogerako era nga bo teri swala yali ebayiseeko mpozi nga bakyuka bukyusi kuba ebbanga liyiseeko kale nga sibalaba. Naye ng'era bakulekawo ku dduuka ne badduka. Bagenda ne basaala. Naye nga neebuuza bakikola batya. Naye before nayina omuwala Shaima Allah amuwe. Amin. Shaima by then nagenda ku ddwaliro awo e Mmengo. Nabawo omuvubuka atankwana nga Musiraamu. Nandaga Shaima. Shaima oyo yantwalanga ku muzikiti awo ku Safi. Okay. Naye fine Safi nawo muntu yampa bwagazi. Tewafuna uya kusikiriza. Kyamufuna. Kuba baalingawo naye nga amanyi oba oyingira eddiini eno gy'otategeera mubaamu abantu beweegomba. Kati nze nzize nkwegomba. Era we nalaba ennamba eno gye ntambuliddeko kyanzikiriza nnyo ndabe. Era sijja kunvudde waka nga ngamba tebaana baba banaffe era amanyi tikitooko yatujjirira. Kituufu abantu mutimbagano bayaye bangi. Nga ndi mugumu. Nga ndi mugumu bulungi. Era we nayogeddeko ne mukama wange ngenda nanzikiriza. Era ntuusa awo ku gate bulungi. Ngambalaga gye ndaga mmanyiyo. Ky'oyagala okimanyi. Era we ntuuse ne nnyingira ne baŋŋamba tuula wali. Omwami n'addamu n'ampita n'aŋŋamba abo abafere bangi oze kusisinkana ani. Era ne mpeereza omwami yo message ne mugamba bali kumbuuza nzize kusisinkana ani. N'aŋŋamba bagamba oze kusisinkana Sheikh T. Era ne nzirayo ne mugamba ne mulaga message zonna ku simu. N'aŋŋamba kandabe ekifaananyi. Kinyambye nti omuvubuka oyo watuukidde. Naye nga nze sirinankase sijja kugamba nti oba gundi kino ekintu nkijje ku ntobo ya mutima gwange era tewa muntu abeereyo n'agamba omusajja yamukase biki sijja muwayiriza teyankaseko n'olunaku n'olumu. Naye mu byonna tweyanziza nnyo mwami Nasibu okweyisa obulungi kigambo kinene. Na bonna buzowangalako na bashafiki n'abalala ate ne tukwebaza mu mbeera enjawulo tugoberera n'okutuwuliriza n'okutwegomba. Tweyanziza nnyo tweyanzeege bannange. Saba Allah ekitiibwa akusasule museera olunaku lwalira lukufuulira ensonga okusumululira byonna paka lwali kutwala ne bwali baatuusiza akadde akutwale ng'akusiimye bannange. Amannya gonna bw'osiriikirira linnya ki? Yewadde era nzize nkozesa nnyo linnya lya Nisha Shamila. Nisha Shamila. Ono ye ekyerinnya twakimala alhamdulillah. Mashallah P3 nekiwumulamu awo senior 6 nekiddamu awo nekikkakkana twatulyawo nga Nasibu ono alhamdulillah. Tweyanza nnyo bambi byogabanye naffe mmanyi nti ndozo olina ebyokuyiga bingi byofunyeemu ggwe ng'omwana w'obuwala ali eyo ali mu mbeera yonna naawe omwana w'obulenzi ali mu mbeera yonna omwana ono ajja kina mutebi bingi byagabanye naffe bibaddemu ensonga ajja kina nnyondo akatona nnyo eddakiika ng'emu bbiri naawe okufaananako nina ensonga zange ensonga ziringa ssatu ku nnya. Ensonga ziringa ssatu ku nnya lwaki otudde awootudde lwaki osiramuse? Ensonga esooka jajja wange azaala kitange Maimuna Namatovu. Jajja azaala taata. Jajja Maimuna Namatovu. Yes. Okay. Mugenzi kati.
Allah musasire. Mbadde kuva mu buto bwange nga neegomba nnyo beera omusiraamu nga ngamba maama mikwano gyange bannima ati bonna nga basiraamu ate nga n'omuzikiti neiba twawula lusalo salo. Ne mugamba maama njagala beera musiraamu nabeera nga nveiringa veiringa awe waka nangamba onaakula ojja kweveiringa onyume obeerenga jajjaawo ne mugamba kale kati wenakula jajjange kale nga alina embeera ate nga tatange mukristaayo naye ng'embeera za jajja wange omukyala byonna byona byebagana mbasiraamu tatange yabigaana just lwakuba yali mukulembeze mu church okitegeere webityo kati n'ekirala jajja wange nga alina embeera gyatutwaliramu era nga yabusiraamu nze sayambalako ku mini era mama wange naye ng'agamba omwana wange oyo mwewuunya ayambalanga abasiraamu mpozi wemba nyambadde empale naye nga nze sambalanga ku mubimpi nyambala biwambu byokka kati n'ekirala ekyasingidde ddala okundeeta nafuna mwami Imran namufuna nga tali eno Uganda namufuna aliweeru najja weyakomawo kale nga namugamba nze ndi lwedde ofuuka omusiraamu kubanga kyekirooto naye nga sinafuna nayagala dda naye nga buli gwe ŋŋamba ŋŋamba mbu bya ssente okusiramuka bya ssente amazima kuba nabuuza nga nina alinga sisita wange naye Shamira musiraamu nemugamba njagala siramuka nkoze ntya naŋŋamba kati olina simanga ssente mmeka nemugambaokusiramuka nti olina ssente naŋŋamba mbunno bashweka basaba ssente fuddenze ate nga mama wange okujja ewaffe olwedde yazaala abaana abasiraamu bifonga gwenzirako Shadik musiraamu kati Imran oyo yakomawo eno abewaffe ne bamumanya nabeera awo nyina obutabo natandikira ddala eno ku alifu ki gye natandikira kuba nkyali ng'abaana babebi gye batandikira nange gye natandikira nga nsoma nze nga nasiraamuka naye nga sinnatoola shahada kati nga nsomesa kusaala kubanga asaala mmulaba nga mpulira kimpuliza bubi ng'asaala nze nga ntunula era yandekera omusaalo nga ddayo weguli sigukwatangako guli awo nagamba wenna afuukira ddala omusiraamu nja tandika osaala inshaallah era mami wange akimanyi kuba namugambye nagamba sikulinaako bizibu taata wange agamba ewanti owakuwa emirembe kubanze njagala replacinga jajja wange yafa naye weyali omulwadde ng'ali ku ndiri awo nga tumuleetera kataasa nafuna udhu nga yeebasa alina engeri gyali ng'asaalangamu naye tetwagitegeera era nemwegomba nnyo kwosa jjo Imran yalabye omuwala nanteza nampeeza ka odio naŋŋamba bannaaye nalabidde eddala nga yeggwakyuka bambi nempuliramu ennaku awo nenkwata neŋŋamba bannaaye neŋŋamba kangende kanoonye kuba nkulaba nnyo ku tiktok mashallah neŋŋamba kankozese nenamba mbawereza meseji nempereza meseji era nemugamba assalamu alaikum nanziramu nemugamba nkoze ntya okusiramuka njagala okusiramuka kati oli ya surprise janjagala bambi mumuwamwami Imran alhamdulillah webale kuyisa mwana muwala bulungi n'abazadde bebale nnyo bebalire ddala nze simanyina kumanya bannange ensobi zibaamu naye oluusi enkwata yaazo netuleetera obuzibu omwana omuwala yagadde omwami atali musiraamu enkwata y'ensonga ezo yeetaaga okwegendereza ennyo bw'otunula jjajja Maimuna yakola nsobi obaolyawo kuzaala mwami atali musiraamu taata woono ne mukadde n'asigaza eddiini ye ne neeyisa neetmaama wa jjajja woono ajjat Maimuna mukyala muisiraamu taata woono mwami mukulisitaayo maama mukatuliki ebintu bino byetaaga okusooka okusiriikirira obukambe obususe bujja tuleetera obuzibu kyekituufu okusooka okusiriikirira n'okufumiitiza nga tonnayogera nga tonnakola kyabbeeyi eddiini eno yeetaaga tugyogereko ng'abaagalana mu mbeera ya mukwano yadde munnange buli wammamba kawaneye nina omwana gwe neegomba okuye rawuba nasif yes ansanyusa nnyo era buli saa ŋŋamba tahiya nemugamba tahiya
Agenda misimu ya basilamu. Mashallah. Bane tuyanze. Obude, butuliri dempi inga ngo muganda kwa agamba. Tuyanze zanyo wena tulavide, yonajyo tulavide, nana tulava yonajyo tulavida. Sabu mtonzi wa fena, akutuangu yiri lizebi yona. Ayagalo kutuega tako mumbera ya kusilamuka, 0-5-5-0. Chinana muenda, asatu mutana, asatu munya, yenamba kubo yitida. Okuja saidi eno ya deroso wana nugende wa imamu kumuzikiti ya watu liranyi. Bunovuna njizwa siwa fefeka na imamu wa busobora. Na ya tebenkira nafe. Nga mchala na mtevi. Yaga nti Bwena siriki dengo muntu wa njizwa ukunja tuzane ya tebenkira. Tue yanziza nyo tue yanzi giba nange. Saba katonda wa fena. Atu agara bietute ya gara. Atu labirida. Ebita ina ya inza bitu labirida. Atu angu ize banga liona ya rabi. Muzikirize mbasibule naye ekigambo ky'okusoma banne nchika muzikirize nchikalatire Imurani mutwe balize nnyonnyo lwa za special oja kutuweleza ku namba inaye tulizganye ko naye mami nasibune ku machatu kubire ko tugere ko naye mutufu tubebaze oboli awalone bitwinzo okugabana mu mbere yo tuyambye tutya abantu baffe bano muzikiriza insha Allah mu kusoma mpozi kikulu nnyo gwengo muislamu atulabira nnyo tulabira abakyala bano baba nabo bwala bano twetaagubanirizanga fe bebasanze eno gye bazze mu mbeera yonna esobose si buyambi ono mukyala wa boutique tewerabira n'oli mukyala imu ate bombi bafumbo kino nkyogerera mu mbeera ya kubaniriza ow'emitwalo etaano ow'ekkumi ow'emiliyoni nayo yaniriza nnyo okusinga eyo omutwalo Songa nabyange sijja byogera kuba byange byo bimanyiddwa ajati namutebi tuwe ku namba erinya lyabde Shamila mashallah bano babulire ku namba namanyagereeta abasobola okubaako nenyaniriza yonna gye bana basobodde enamba eri 0750 60 207 erita manyaji Kigozi Nasibu eryoka nereeta ngago Oyo mwana mukwano gwo nanyondo muwala wange Hanna. Aha. Enamba. Enamba eri 076 40 49 49. Mashallah. Ereta manyaki. Nanyondo. Ereta nanyondo. Kyonna kyonna bosobode mu mbeera yakwaniriza abantu bano kya bei nnyo insha Allah. Bane tuyanzege. Katuberekereza abatulaba. Tusinkana omulundi ogujja. Insha Allah nanyondo nduzana uja tunonyeza ku imamu atwetu muziki tugu twetu rode tuliziganye kuna bama nyetu antu inao mtu afi insha Allah subhanakallahumma bihamdik wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.